Mukutu. Mwasinkana omusajja. Akasajja kajja. Bibiri eri. Kati abo bazannya abakwasaganya ati. Mulinde. Ebyomubuuzo obaddala kituufu baakimaliriza. Bafayiro obanga ekyasitandinga ku poliisi aba balina kyebakola. Bazannya namuka abasajja abakwasaganya. Olekere. Kitenge. Kadde malala ajja kiwulira. Nyenje ina ebitundu ebirala n'abakulembeze bwe balina n'emikono gy'erina. Okiraba ekyo? Ebitundu ebirala byonna byonna obukulembeze bwe birina n'emikono gy'erina. Bazannya musiru naye talina makulu. Twamugamba. Ye obwedde ebifaananyi sinyiga gundi. Obwedde ebifaananyi byakuba tebigira. Wano tufune gundi tugende. Badde banyogera basta kubita. Tetugenda kukola. Okay, fayizo yatukolere wano. Wano abantu okuba wetenya bonna wajjula amazzi wano wonna. Ye mweta hizi. Wafayizo. Yazimbira ddala kugira mu password. Ezo mutuwa abantu baffe. Kamalirizo. No video ogenda gimpa tugipostinga. Era tutazuukimulisa n'olukusa. Wani? Senga beekatonda. Otegedde gyali? Tuli election era tulonda. Nga bano tebawulira. Kituukulu kwaga akolera Museveni. Siri mwogezi wa Lukwago. Siri spokesperson wa Lukwago.
Nambuuza omumanyi kanzikirize ssebo nkwogereko ne mu kanso. Naye njagala tumwebaze ku kintu kyakola ekyo ekyagonda pasita anti kasita obeerako ne data. Nakituukiriza oyo Mulago omwerabe yakola amawulire ga lw'emu oyo nekkuba oyo akaaka amawulire agagabira New Vision agagabira zibukeke lyange nze Kalungi Patrick Isaac nange nga ndi mutuuze wanero wa Kawuga. Omanyi ekkubo lino likonekitinga kumpi erikonekitinga omuluka guno ogw'Entawo gwonna. Omuluka gw'Entawo gulina ebyalo 9. Kati kitegeeza ebyalo 9 byonna byasalibwako. Tebalina wa kuddukira. Naye twaliko eyo waggulu ekkubo lino lyagwamu nga 26 ne tubeerako waggulu eyo ne tawuni kiraka ennaku z'omwezi zeeka zaali nga 29. Ne batugamba baayisa miliyoni 28 ku kkubo lino. Ndowooza miliyoni 28 kye zaakolako kuyiwako katuumo ka ttaka ako. Abakulu ne beekuliitira ne bagenda. Naye ekizibu kye tusingidde ddala okufuna mu mukono wano si ky'abantu bakansala abaani. Ekizibu ky'abo abantu abeeyita abali tekiniko. They are not technical at all. Ne wogedde essaawa zino obabuuza baakawuntinga essente gavumenti zeebaweereza. Tebajja mazima kuwaayo yadde akapapula n'akamu. Twaliyo waggulu eyo nga batuyise ng'abakulembeze okubakolako evaluation. Naye mazima amatuufu bye baayogera byonna nga biswaza buswaza. Era ne kiragira ddala nti abantu abo gavumenti beesi balya buli ssente. Tebalina mulimu gwe bagenda kuyamba muntu wa wansi. Kati ffe ne tusigala nga twebuuza. We tulonda abakulembeze tebabawuliriza. Bo olw'okuba beefulambu be bali tekiniko be bamanyi buli. So n'olw'ensonga eyo nze ŋŋamba abatuuze abali wano. Ab'Entawo, ab'erowa Kawuga, ab'e Nakabago, ab'oku Mulago, ndowooza ffe twekolemu bwekozi mulimu munnange. Tusonde ssente, tusobole okukola ekkubo lino. Kubanga tetusobola tuukirira mwami Kagimu ne mukyala Nalweyiso n'abalala ba mwami Kibuuli ne batumma ssente. Tusonde busonzi ssente tukole ekkubo lino, tukoleko kye tusobodde. Kubanga tetujja kulinda tufune bizibu, abakazi abali embuto bagire oli agire omukazi we nga n'ambulance ekkubo teriri accessible. Tetujja kulinda bali abalya ssente kubanga twaliyo bo bennyini bagamba ssente baaziyisa obukadde 28 bukole ekkubo lino. Baayiwako katuumu ka ttaka. Tujja kubalinda munnange kati tugenda kwekolamu bwekozi mulimu. Tutuukirire be kikwatako naffe tukwate mu nsawo zaffe tukole ekkubo. Erinnya nze Alex Mugalula, omwogezi w'omuntu wa wansi. Kinnumanya okuba nti ekibuga nga Mukono kirina amakubo bwe gati. Actually abasinga bayinza olowooza nti wano wokka we wabomoka. Mukono erina ebizibu bwe biti bingi. Lwakuba bambi ngaffe abantu ba wansi oluusi twesanga nti waliwo obuzibu n'ate ne twenyigiriza. Nze nyolerwa nnyo okulaba nti kino ekintu kimaze weeks almost 3 naye nga abakulembeze tebafaayo. Kisinga okunnuma kwe kuba nti baateeka eri obupande nti go slow humps ahead. Naye mu mazima ddala bw'otunula kino ekintu ddala ezo hampu oba kinnya
eno time bomb yennyini bw'ogitunulamu singa osobola okutunuza kamera awantu awo ennyini we tuyita abantu we beenyigiriza waabomoka dda n'ebigoma byagwayo olw'okuba nti ettaka likyakutte waggulu abantu beenyigiriza ne bayitawo naye ate kyensaba abakulembeze mutaase ensi mutaase abantu ng'abantu tebanafa singa abantu wavaayo omuntu n'afiira wano ogenda okulabira abakansala nga bavaayo meya wagenda okuvaayo nti abantu bange bafudde biki naye ate nga kimaze weeks 3 nga kiri wano awantu ogwa kamera mbadde nsaba singa osobola okuzuuminga wano awantu kino ekigoma kino ekyasigalawo nakyo kyagwayo wagwayo so nsaba abakulembeze ne bekikwatako batuyambeko abagoba bodaboda mu Mukono district tufunye okusomezebwa kw'amaanyi okuva ekkubo lino lwe baali kutuddeko wano enkuba yatonye ennaku z'omwezi 26 n'etwala ebigoma bannaffe bangi bazze bagwayo ate twafunye okusomozebwa nti n'abakulembeze mu Mukono municipality tebataddewo okulabula kwonna yadde okulaga nti at least wano waliwo ekizibu ekyaguddewo kati omuntu ava eri nga tamanyi nti wano omwala gwabomose nosanga aguddeyo nga bwe okitegedde nti wiiki ewedde twafuna munnaffe yagwa mu mwala guno ne bamugja ne bamuddusa mu ddwaliro ate tumeke matters worse n'abannaffe betuvuga bayite bakirayanti baffe si beetegefu kwongeza ssente kuba essaawa zino ogenda esseeta tulina kwetooloola Nyenje naye basaabaze betuvuga si beetegefu kwongeza ssente olw'embeera eriwo so tukubira omulanga abakulembeze bonna mu Mukono municipality omukulu meeya yavaako kagimu omukulu meeya aliko nkooyooyo General Fund Proscovia Nalweyiso RDC waffe muveeyo mutaase mu mbeera eno ate n'abasajja ba Kabaka aba bulungi bwansi betusubire nti essaawa musituke mutuyambeko kuba kiba kiganye mu sayidi eri ya local government mwe basajja ba Kabaka musobola okuvaayo tusobola okutaasa embeera ne twekolamu omulimu gwa bulungi bwansi ne tusobola okugoggola omwala guno naye tulina okukimanya nti ekkubo litaasa abantu bangi nnyo jamu aba akutte abava esseeta abavaawa bonna bayitira wano so nsaba abanene bonna mwena mu Ntawo musituke tugatte amaanyi kuba luno lwoya lwa mu nnyindo ffeffekka ffe tulina okwerwanirira. Mukono erina obukulembeze ng'ebitundu ebirala okuva waggulu okutuusa wansi kwero si wano naye Mukono tulina ekizibu ky'amakubo ekkubo lino eridda ku Festino okuva ku Ntaawo nga liviira ddala omuntu agenda e Kampala lisobola omuyisa wano eno ne limusuula Kayunga Road n'alema kukima jjaamu wali mu tawuni e Mukono naye tulina ekyekango nti omwala gwaffe gwaguddemu ogw'oku luguudo luno olwa Festino Road gwaguddemu abantu bakyalina we bayita buli omu ayita kale weerebe buli omu kwegamba bintu byakwegumya omuntu ng'obadde otuukira mu ddakiika 30 ogenda ku mulimu kikwetaagisa okwetooloola ate Nyenje oba weetooloola eri Nasuti obeere ng'osobola okugenda ku mulimu gy'olaga oba e Kampala so tulina obulumi nti ekitundu kyaffe abakozi ba gavumenti town clerk Mukono municipality wamu ne meeya tebasobodde ate kubeera nga badduukirira abantu babayamba mu bwangu so nga ate waliwo ebajeti we ziba zikolebwa mu kanso zonna tuteekawo ssente eza emergency ng'ebizibu bino we biba biguddewo eby'oluguudo bwe ruti oba eby'obulamu tusobola okwanguwa okudduukirira abantu mu kizibu kino naye wenjogerera abantu emabegakawo omwami yagwa mu mwala guno eno ekyannyamba nti nali mabegawe ne tumwanguyira waliwo n'abantu abalala ne tusobola okumuggyayo naye tetugenda kubeera mu mbeera bw'etyo abavubuka ba booda mubamanyi omuntu ekiri asobola okuba ng'avuga adduka speedi bano abakozi ba gavumenti we bajja wali baateekawo humps ahead naye nga bw'otunula wano eno si hampu guno omwala gwagwamu kintu ky'amaanyi bangi bava eri balowooza nti wano waliwo ekkubo watuuka wali n'akola ki n'akyuka nja kusaba nga nkoowoola Mukono municipal council meeya wamu n'abavunaanyizibwa ku municipal council wali waggulu baveeyo town clerk mukulu Majerani muveeyo mujje mubeere nga mukola ki muyamba abantu guno omwala gutuuse okutta abantu enkuba bw'etonnya wano eno wonna wonna wajjula amazzi ne liri ekkubo lye tulaba abantu we baburanchingira okudda eri lyonna lyonna fu enkuba bw'etonnya abantu baba tebasobola kuyitawo so nja kusaba embeera eno nga bw'egenda mu maaso ebitundu ebirala nga bwe birina abakulembeze nakino ekitundu ky'e Mukono kifiibweko ssente ziyita emabegakawo obuzibu bwe tulina abakozi ba gavumenti tebatwanjulira ssente ziva mu ministry twagezaako okuzibasaba buli lukya ssente tebazitubuulira ate n'abantu abandi badde babeera eddoboozi lyaffe ng'ababaka ba paalamenti babeere nga batubuulira ekiva mu nsako wakati mu gavumenti nabo beesuuliddeyo gwa naggamba tebasobola kutubuulira
bw'otunuulira kati ng'omwala gw'Erweza gukyatulemye tegunnaba kuzimbibwa, kati omwala guno nagwo guguddemu nagwo tegunnaba kuzimbibwa, tunaaba tuli awo nga omwala omulala nagwo gukola kinnakawole naye ng'agwamu, tunaaba tuli awo n'omulala, kitegeeza tugenda tuuka ekiseera nga mukono tetukyasobola kugenda kukola mirimu gyaffe. Naye ate ekisinga okunnuma nti abatuuze baffe tukanya kubakamamu musolo buli lukya, local revenue yeeyongera, naye ng'ate kino kye balina okufunamu. Kino kye tulina okuddiza abatuuze baffe. Njagala okutegeeza abakulembeze bannange mwenna nti mujje twegatte wamu tutuuse eddoboozi abantu tubaddizeeko. Bye bino byokka bye balina okufuna. Basasula omusolo, basasula buli kimu kivaako omusolo, nebyo bino ebintu ebituufu bye balina okuddizibwako. Mu kitundu kyange ekya Ntawo waadi ddala ekkubo ng'onootera otuuka ku Festino lyasaliddwako, naye tulina okusoomoozebwa nti minisitule eya wakisi ekola ku by'enguudo yayisa ekiwandiiko General Katumba Mala yennyini yakiyisa ng'agamba tetuddayo kukola luguudo lwonna ng'enkuba ekyatonnya kubanga ssente ezo zigenda kubanga zoonooneka, nti bw'okola oluguudo mu kiseera eky'enkuba era lwongera kwonooneka. N'olwekyo nnumirwamu n'abatuuze b'ekitundu ekyo, naye omulanga gwe nsobola obakubira as of now nti tukole ekisoboka tukozese enguudo endala zonna ezisobola okutuyamba oyita mu kitundu ekyo, tusobole okugondera ekiragiro kuba tetulina kyakola. Minisitule yetuwa ssente ffe nga local government ezikola enguudo ezo. N'olwekyo tetulina shortcut, tetusobola kwetumiikiriza agamba nti tukole oluguudo olwo ng'ate ekiwandiiko kyayita. Abatuuze baffe tubakubiriza bagira bakozesa amakubo amalala nga bwe tulinda enkuba ekendeere oluguudo tugenda kulukola.